babuzaako ne mbasaba okushalinga video y'erenso nga temitimbagano gino baagikwatamu nga beeraliikira ebigambo byetwogera ebisinga emmundu ate nga bo balina emmundu balina amakomera balina ne sente naye ngaate ebigambo bibatiisa n'okusinga bo kyebali mu kukola okutulugunya bannayuganda kale gwe yakatukagenda kusaba ekigambo kimu sharinga video olina abantu 10 sharingirako 9 omu asigaddewo emu esigaddewo ogiteeke ku akawunti yo oba ku peji yo atalina muguukiryo oba access ku peji eno yaba nga yasobola okulabira ku peji yo then tulyoke tugende mu maaso kale gwe babuuzaako bwe ntyo ngenda kubasaba mumpitira abantu bonna abeetagisa okuyita ba MP mwena abeetaga mbere ku video yenu okuli aba NRM naffe abagamba naffe abaluvudda oluvuganya mwena abeetaga ku video yenu ngira mumpitira omukulembeze wange mulundi wa Kyagulanyi Ssentamu sebo okusaba otuleko wano ngenda kusaba mumpitira speaker ne deputy speaker wa parliament ya Uganda babeereko kuno yoseriti bahabulu waze musti mhozi kanyiruga waze musti ino kubeira ko njala mwa mpite wano mkulu kubaita John Sega wabere kufidi yeno njala mwa mpite mchala kubaita Proskofi ya Narais wabere kufidi yeno njala mwa mpite saru mga mwole ngeja wa sanya kawuru chale spita maiga wabere kufidi yeno abala ngeja naba mbeja wa safa neba nava naba ngele kwa Uganda obasi hivya na jinda rusu watakweta kufidi yeno njya kwetaka abakongo bakabaka bonna ku buli mutendera gwonna njya kwetaka ko bajja ffe abakulu bibika mbetaga ko ne bannaffe bonna bali mu diaspora mbetaga ku video eno tuliko tambula bulungi nnyo bwe mmala okubatuma okubaleeta abantu abo njagala kusooka twala omukisa guno nganzo omuntu okwebaza bana Uganda mwenna basekinomu buli mujja asinzira okula akatambi kano nti banna injalo bebaza obaka obamazaalibwa bwe mwansindikidde bwe mampandiikidde na buli omu yampostinze mubali nyomu balire ddala namwe aba comment section team SPRC mwe abapostinga abakomentinga na buli muntu yenna mu Uganda gyoli eyapostinze eyasharinze neyawandisa obubaka neyaweereza obubaka ng'omuntu mwe bali nyokunjagaliza obubaka bwamazaalibwa enkaddi emyaka gye gyomugira bakale mubali nyomu balire temugira ng'oko olw'ensonga nti omuntu yenna okumusiima olina musimanga mulamu tomusimanga ate agenze kuba tajja bitegeera kale njala okubaza abasima mulimu gw'enkola ku lw'eggwanga n'okwetaasa obali nyo balire ddala mwenna obali nyo balire siza okubaza buli sochi nomu just okubaza nti mubali nyo balire ddala obaka bwammwe nabufunye okwetoola ensi yonna obwamazaalibwa mubali nyo balire ddala kale nno nkuze sisobola kweyimbira kayimba mwabunyimbidde dda njabaga manti nyingidde omwaka ogwana mwetaano enginzi yagenda okwagata jiweza nebo bagonzaala obagoji njogera buna kwa zango bila jumai bulungi nyo nti miyaka jange njogera sije kweka rensonga kinzo kuba tijimfanana munne fenati twakozwa mu nkuzi wa yemu ato musaitu na gwanja ulunyo yensokola cho sanga abantu bagati wade miyaka 5 ngatumma inenga linga 18 nyinzo kuba nganzo mu kubbo kale miyaka jange bagaye mwenna jiri ana mwetaano je nkutudde olwali sika die nyumi miyaka jejo kale bwe maloba bo zako bwentyo tuba tugenda genda nsoke nkuba akalango kano then tulika tugende maso ne filimu oba ne video ya lero okusokera ddala era njala soka kutwala mukisa guno okubebaza njana ko bazamo na Uganda enango li mu diaspora namu abali e Kampala mwe bale nyo mwe bali ddala okutambuza obaka ko sipidi ko buli muntu asokerwa ko wansi ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka nti yawambibwa yabuzibwawo enteekateeka eyo motta egenda maso mu jia okuleekaana kwa mwe okuba endulu sagala galamidde kuteeka pressure ku bantu abo okuba nti basazaamu enteekateeka zaabwe kale mwenna mu Uganda mugende mu maso nga mukola ekintu ekitaba kakutiisa abali mu America bakola demonstrations mubali nyomu balire ddala abali mu Canada the same abali mu gwange lya Bungereza ba demonstrating zena mwe the same abali mu European countries abali mu African countries buli wamu mubali nyo kola muli muwogo naye bagamba nti olwatta sebo na rumanya wakola wochi mukowe lyelimu ngenda kuongera okwebaza mwenna bana Uganda mubali kola era mwe bali kuongera doboze iyo kati nga buli jo ngenda kuyisaawo akalango kano kagenda kuva mu ggwanga lya Bungereza eri abasajja mwenna n'abakazi kansoke malu basaba nga sinayisaawo akalango kano ngenda basaba mwenna bannayuganda bawanga lya Bungereza nga mpita mu lugero olugamba nti olwatta sebo na lumanya wakolawo ki
abantu bangi bali mbongereza ndoza bayinza nokubabekana enkomi 5 ku mutwaro nokumusopyo na ye mukola ku machano lweggulo ne mukwata obuuma ne mbuzi Kampala ne muzimba amakaga mwe ne mukola business ne mukola buli kimu na yani aliyongo jeka abantu babowe ensimbi okukolera ebyo aliwongo omukuuma webintu byonetta kalyo omuntu oyo Ssaabasajja Kabaka wotali kati Ssaabasajja Kabaka baagala mmojjawo kitegeeza na ujja kuba toyina bukuumi ngenda kusaba wefirizeyo olunaku wegatte ku bannayuganda bonna abagenda okwekalakasa omulungi sinzi gwe gusembayo nga bagenda genda ku Namibian Embassy again bagende ku lubiri lwa Kabaka wa Bungereza Charles ne ku Uganda House okwekalakasa nga baagala Ssaabasajja Kabaka kale gwengenda kusaba ali Bungereza bambi wefirize olunaku olwo ogende wekalakasa tetenye kujja kubanga oli custodian waffe mbasaba lwaki mbasaba abantu bangi bali mu inboxes za babuzaabuza okubuzaabuza kungi ate ntegera yaffe abamu si ya amaanyi kiri awo nti twanguwa okubuzibwa buzibwa abantu ababuyabuya so nga ate abantu abo tukimanyi nti bw'omanya nti ensi erimu abantu abakyamu nga beeyagaliza bokka ate nga tebaagala buwangwa nga n'abamu si bannaffe wadde amanyi abayitagana ga kiganda oba ga kitolo ga kinyankole abo tubagendera kugendera ku muntu agambye tugende twekalakase ojja kubanga omaze go mu kibya kati akalamu kakano akalamu kano kavudde mu gwanga lya Bungereza kasoma bwe kati free our Kabaka Mutebi demonstration ngejja kubeera nga kuzomweze 13 omwezi ogomukaaga omwaka 2024 essaawa zijja kubeera nya n'ekitundu ez'okumacha mpaka essaawa 10 mpaka essaawa 10 n'ekitundu ezakawungeezi omugenda okwekalakasiza we ku Namibian High Commissioner oba ku embassy ya Namibia ebongereza mbategezeza nti enegera kubera peaceful demonstration to demand the Kabaka muwenda Mutebi's freedom kano ke kalango kale wenda mu Uganda ngoli mu gwanga lya Bungereza ngoyagala Ssaabasajja Kabaka akalango kano katwale nti kakulu era bwe mbaliriza okukola video eno nenda kadda moka postera ku social media platforms zange zonna mukawule bulungi kankadde mu bulungi nnyo eri mwenda wa Uganda bawanga lya mu gwanga lya Bungereza tukusaba n'obuwombeefu wegatte ku bannayuganda abasazeewo okubanja ku televizi Ssaabasajja Kabaka nga tebeeteeriridde nga enjogera bw'egamba nti we tuligwa waligwa yessaawa tulaga okugwa kwaffe nga Kabaka tannatugwako wansi bannayuganda bonna bwanga mu ggwanga lya Bungereza abo abalina empekeemera era abaagala Ssaabasajja Kabaka bategese okwekalakasa okw'emirembe nga ogenda kubeera ku 13 omwezi ogw'omukaaga 2024 kujja tandika ssaawa 4 n'ekitundu ez'okumakya komekerezo ssaawa 10 n'ekitundu ezakawungeezi ku embassy ya Namibia mu gwanga lya Bungereza okwekalakasa kuno kwa mirembe nga twagala Ssaabasajja Kabaka ajje wambibwa aveyo adde okwabwe okwabobwe kala kano Kabaka komyawo njera tugere butereevu ku video eyandese kati simanyi ntandikire ruddawa ntandikire kujeno information ntandikire ku ya Kabaka naye ndowooza nasooka kuba Muganda nga sinnafuuka munnayuganda katutandikire ku nsonga za Kabaka then tulyoka tugende maaso ne video ya leero naye ku nsonga za Kabaka kasooke mbategeeze nsooke mpisewo security alert eno ziringa 2-3 tulyoka tusimbule video bulungi nnyo gwe munnayuganda yenna ng'oli mu Uganda nzize mbalabula ku nkola yayo seriti bahabulwa nategezeddwako nti ebijambiya byatandise mu bitundu bya Mityana mu Kampala nenga omwezi guli omwezi guno nga guli okugwanga bugwako nakola video ne bategeeza information ekwatagana ku mission yaboneddwa Kalekyezi Kaihura n'ebijambiya nga strict bagenda targetinga mu Buganda mwaganye okutegeera nezijja ne bategeeza nti kino kigenda kubeerawo kibaddewo mulaba abaana bali ku street abatasa okukwata abantu obubadiya bakuba ku ngufu obala kati babakuba n'amasasi ebintu ebigenda genda maaso saagala mbifiiremu mubeere bakala bakala bango bwana bomusota oluba mu kisunku kalumirawo kati mwenna abantu b'omu bitundu naddala b'enkyukakyuka njagala mwetegereze nnyo abantu ababeera mu ngoye eza bulijjo singa mbeera ku rallies figures ezi zitagitegeregeka zitagenda ku mukolo abantu abo nga bamba mpanvu bambadde bigalubye ebitategere bya holding abantu abo si balungi obeera bambega Museveni yaliwo bambega buli wamu
mugenda nembanga muri mukola mu kampuni wa mukola mu taxi mukola ruddawa munna munafa mugereta tegereke muri mbabege babateka mugabo bana banga bobutwa batamsaina information kati bwana bagambye kono gai ono gai yabadde atrollinga chaguranye emukono kaso kembaza nyira kantu ka next fana nyimo ichiri mu dize bulungi nyo bereke ya full nyo era wano wengegalo soko bategeza omwami ne kifana kino mwanchira bye njagala kufuna profile ye family ye na abantu be ono zino zenkala hamwe tunuli omuntu njagala tuno musajja ono omusajja ono yabadde emukono oyo nina bakulaba wano labane oba amutema jaba nabagambe entala hamwe ziri mu Uganda baba amute mu rugo okuvaano waggulu bana basajja bana bagee bajje makomera ono si musirikale bano batemu kakuzumi gile kifano na musajja betuli bamute mu rubali lulu tubali bamukutudde ku omutwe lulu ne basajja betulinga nabo wala zino zenkala hamwe zibabaleetera wali wero mutebemuteyambe mujja kuwunu ne Masaka abaddeyo kaka nakatambi badde nakuwo ne Masaka abaddeyo sagara tuweo omukulu oyo nchakola profile nokumanya amanyaga matufu ngojeoga na gechi ya igebei tanae okusinzira ku drone zange zitambula okwetolola egwanga lyona njagade ntegeza abantu abakolera mu paka ena tete nokwetolola ena tete wonna na abantu benda mugongo nti omukulu ono mbega abegera iso ne police omukulu ono bwena mazo kumwabya yadduse yabadde apangise na mugongo era katinga yazze asula mu bitundu byennatete ku star oba ku best hotel kubanga bakigatto banga abatambuza abantu abanonya amaki amayumba tebanafuna bulungi exact location nenga yadduse na mugongo kati yazze mu bitundu byennatete ku star oba ku best hotel wali wesawa zino nenga omwami ono enzaalwa ye kino ni Masaka omulimu gwakola musisi wa kijinga taxi conductor mu paka yennatete era mbiseera byebimu ono abegera DPC wennatete gubaita Hasani Sekalema ne Iso ruza mutegedde mulungi yo profile tujimaze twagala kugenda kati ko twagala kugenda ku ground ye background ya family ye bazadde be nabo tubakoleko profile tumanye any slight mistake yako na tubatu mwenganga abadde abera na mugongo public ramo tegere na dukayo kati yazze natete nengera badde akolera natete nga vanna tete na agenda ina mugongo kusula yo kati na mugongo yasengusenga public emazo mutegera omwami ono history ya asoma nti buli wabere mikole jama nyinyo aberawo nga abega informant bamo kubira koko ewankuru kuku era olubale runo bagambye olubale runo bamo kubira ebusabala one love beach yali agenze okubega n'okutrollinga Robert Kyagulanyi Center mu mabega ko katono nnyo baamukuba ne bamuyiwa amannyo kati da stilu era y'omu yagenda agobera Kyagulanyi so omukulu na amwena abena tete bakola mu paka ena tete ono gai gomulaba ng'omusisi w'ekiji azuwero mbega wa semwai ne polisi era nga abegera DPC wena tete kubaita Hasani Kalema mufiro nyo bannamwe bintu bitategereka baga ati muri yafudde nga abadde simulwadde bale bagabo butwa mu chai gwe munywa ogogo muri awo mu hotel hotel muri nateta awo ni chapati chikomando cho muri abantu ekikula kino bakola ke bintu bintu zamutegedde bulungi nyo abantu benatete na mugongo gayi mutegedde profile njimaze kati tugenze wawe kino ni Masaka twagala kumanya bazadde be na buli kimwe kimukwatako kubanga tukoyo kutta bana Uganda mu ngire ekola ki ekiyita mu lujja out of the world mujukira bambega benda bagamba mu Kampala abali bega mu akedi omo gabagezako nyo okubega babulire semwa ine iso bani abazi mu kibuga abayinza okuteka okwekalakasa nabagamba ko mbego omu eyito omulalo abadde nga atambule wachi seka kuya mu street oko nakona mbego oyo nabagamba bulungi nyo but unfortunately mugenda kubera surprised nabagaba nabantu sibalalu abantu babategera nga nemission bajimanyi mbego ono yono wano mumula uyo yoyo gayi uno wano yoyo
Ne enkofira jayamba dojira wa karente. Leather, pure leather, eri expensive. Nene wansi yamba zizango umularu. Umulaba gaji. Yoyugo nabaga abe wachiseka wadame gine wachiseka onako muzikiti. Wow, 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 nga yefuro umularu uyu. Kati, surprising gire, waluo mwe ya mugudeko. Na mugamba ebigambo bino. Mugenda kuri ya reply, ne mugenda kutia. Mugenda kuri ya reply, ne mugenda kutia. Jalwa kumajana tofeo tugende mangu. Mugenda kuri ya reply, ne mugenda kutia. Reply, ya mvudemu, kawa mazo mugante. Gundi ya tugamba, ati olimbega. Mugenda kuri ya chayo gede. Yo video ruwa yangu mkulu bude tuina butono. Kati mugenda kutia. Reply yo mularu unujia koze. Mugenda kutia. Kati lumbi yetu gamba ndo ulimbega sebo. Omuwabu bakati. Mugenda msebe ntagala. Kuna mkamera. Oino kukira kurumbu yoko yetu gamba. Lasi tabele wa chiseka. Mugenda mweleza. Msebe ntagala kodiachi yeke. Ntagala kodiachi yeke. Mnuzani. Ntagala kodiachi yeke. Kari kari. Mwena chemo manja, abali ye Kampala, abali ludawa, tuba gamba, timochitundu kunde wale tidabantu, nga mwebu zaabuza, nga wako utone ni mufa, nga temufte gede chichibase. Njagala nzide mwuzi nyeka video kama, mwurido mwuralu, agamba, timusevente agala kodi ya chiekela, na mwogela kebanga nzide mwogela kuwa mbega mwomu Kampala. Nenga bantu banubu na origini yawe, bonda banyarwanda. Kamba dile munga yogela ka video kama. Lumbi yetu gamba ndo ulimbega sebo. Omuwabu bakati. Mugenda msebe ntagala. Kuna mkamera. Oino kukira kurumbu yoko yetu gamba. Lasi tabele wa chiseka. Mugenda mweleza. Msebe ntagala kodiachi yeke. Ntagala kodiachi yeke. Mnuzani. Ntagala kodiachi yeke. Kari kari. Au tukozechi. Tuvudewo. Motegede. Anesulia wana gamba, ibisi gade tebi nkwatako, fuguno umulimu wafe kuwa tegeza chechige na maso. Alright, kati video tugenda jikula mobitundu tundu bibiri. Ngenda kusoka na chitundu echa kabaka, deni ngende kuchitundu echa jeno information. Muna soji wa bugu mulinji nyo, akasana katandise. Ya, yeah, bugu mulinji nyo. Katika tandike ne video, omu televu wayo. Okusoke na dana. Njelo tegeza mwenda wanda Uganda. Ngane uombese. Chana kunyo. Mwonsimo tutambulida. Okubanti. Tuwela bila nyo kumanya. Aba mchubiga mwongira. Niba tegeza. Omugenzi elimani basudi ya gamba. Nti abantu balamu magoma gavugira aliwo. Abantu balamu magoma gavugira aliwo. Lwaki abantu balamu magoma gavugira aliwo? Akukubire ngoma mu kisera ekyo nga woli, oba kubire ngalo mu kisera ekyo woli, bw'ovaawo bw'oti ng'omukubi omugongo. Era yakuba n'ezo oyo abazze mu kisera w'oviiriddewo. Obayita abantu balamu. Essaawa zino Abaganda tugamba nti we tuligwa Ssaabasajja Kabaka w'alibwa. N'ekisinga okwewuunyisa era ekisinga okwasa ennaku Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda bagenda mututtako nga buli kimu tuleze engalo wabula tuli mu kwerumaluma ng'obwana obw'enjala kubanga abantu amu tebaagala kutegeezebwa bannange kijja kuba kya nsonyi nnyo mulembo omutebi guno nga teguliimu kintu kyakwekwasa nti information w'eri ennyonyi weziri buli muntu asobola okukola kyako bagenda tuttaka empologoma ya Buganda nga tukanudde amaaso wasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja yoseriti bahabulo tabasula mutabani wa kale ekyensiri muze zizidde ensanga bisibire mutabani w'omuhoozi Kanyerugaba ne Jiniti bagenda kusanyawo Ssaabasajja Kabaka ng'abalangira n'abambejja mutudde abasajja bamasaza nga mutudde abasajja abe magombola nga mutudde bajjajja akakubo kulwebika nga mutudde n'abaganda nga mutudde abalaba abuzibwa buzibwa omulimu gwa Mayiga omukulu gwa kubuzaabuza baganda na kubateeka omuyina okubeera so si kutegeera nsonga nga bwe zigenda
ngenda kusaba mwenna abali muteka teka nawo abali mukutambula genda musoke mmanye kintu kilonga temunna genda one buli muganda nabatali baganda bagenzo kwekalakasa ku embassy za Namibia baba wadde baluwa ezikakasa nti Ssaabasajja Kabaka yateekebwa mu ddwaliro eri abalalu e Namibia nga ne baluwa yasembeyo okunyiiza abantu ye baluwa yavudde ku embassy ya Namibia e Bungereza yasomye etya yasomye wet era nga ajja okubaza mwenna abagenda okwekalakasa abateekateeka okwekalakasa abakulira mukulu kato n'abantu abala mwenna bwe balikola mulimu ogwo ebbaluwa igeno eyavuddeyo omulundi ogwokubiri nga evudde ku embassy ya Namibia oluvannyuma lw'abannaffe bano okugenda okwekalakasa esome etya esoma oti the high commissioner of the republic of Gambia enamba esimu ne bagiteekawo waggulu ne bateekawo email website reference number ne bateekawo street kweri ebbaluwa yadiddwa mwena kuzo mwezi 3 omwezi gw'omukaaga 2022 mu kitegeeza yiseeka ennaku bbiri zokka baade bagiwandiikira omu ku baatwala ekiwandiiko ekyo nga beemulugunya ku lw'abaganda bonna n'abannayuganda abali mu ggwanga lya Bungereza ebbaluwa bamuzeebwe bati Dear Mr. Chimera, request for information and intervention regarding the detention of His Majesty the King Ronald Muwenda Mutebi II. This serve to confirm the receipt of your email on 29th May 2024 regarding the above mentioned subject. The High Commissioner wishes to inform you that King Ronald Muwenda II is not being detained in Namibia. He arrived in Namibia in April 2024 for medical treatment and is currently being treated at Okungulingi Therapist Center in Otuju area of the Kanune region. Please be informed that Namibian authorities have no objection to any representative from the delegation visiting Namibia to ascertain the king's condition, provided that the required migration formalities are met. Whenever found it once. Finally, kindly be advised that Namibian government has taken necessary precaution to ensure the safety of the king while he is in Namibia. For further information on the matter, please do not hesitate to contact the head of your tribe government, High Commission of Uganda in London. Yours sincerely, Linda Scott, the High Commissioner of the Namibian Embassy in UK. Kati, kana akasemba yoke kakuru. Mulioke motegere mwena baganda, are unzise. Bakugambi bobo ya galeri singa wo kunsonga ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka gwangali mbungereza gezaako kolagana ne government yammwe ngosinziira mu embassy ya Uganda mu gwanga lya Bungereza mu kibuga London Banna Uganda na baganda mwenna ndi wano bategeeza ebigambo byenjogedde ebiyitirivu ng'obuwulu bw'eggongolo kambi dem omukyala Agnes n'abalamba Sarah Kagere David Wasajapuli omutoro Yoseriti Bahabura tabasula mutabani wa Karekyezi Muhoozi Kanyerugaba ne Sarah Nguga Mulengejja saako John Katende ne n'abagereka Sylvia Nagginda bano bali mabega w'okutulugunya kwa Ssaabasajja Kabaka era nga baateekayo omuziziko tebamuntu n'omu yennajja nga tafunye lukusa okuva mu bobo nga bo kubanga baateekinga over ne bateekayo powers of Anthony nobody should access His Majesty Kabaka unless they are contacted Ssaabasajja Kabaka bamusibako envumbo ey'obutabayo muntu yenna yeetantala kuva erimbu ajja kubuuza Ssaabasajja Kabaka akabinja kano
kati gwo muganda aliyeyo kino chikujukiza chimbongo ngo omutanda bamutadde mu detention center eyabayalu ngabagala mutireyo ebyafayo biraganti abakulembeze bonna baze bafuge gwanga Uganda baze batulugunja bakabaka okutuko bwa ngangu sokudda ngabakise obakisizo omukono ngabo banyabo ne basebo saba sajja kabaka te yagenda funa bujjanja bisaba sajja kabaka ya wangangu sibwa saba sajja kabaka ya wangangu sibwa era baagala afireyo aleme kudda kwobo kwabwe Yesu ngoracha kabinja kemba somedde kateekawo amanya agenja ulu obutakkiriza muntu yenna era nebikolwa mu Buganda byonna balina kumala kubuuza bo ng'abantu kino kiraga buterevu nti Obuganda buwambe nga bakozesa amayiga n'abalangira n'abambejja ab'ensole abafutubadde mmwe nga bazze tunda ettaka lya Kabaka n'erya Buganda lyonna. Kati wano wagenda okuva okulya n'okukomba essowaani. Banyabo ne bassebo amanya gange nzeru mbuye. Ndi muzzukulu w'amazige. Ebyange byonna mbimanyi. Nwanye entalo ezange ezeggwanga n'ezitankwatako. Naye njagala okusooka okwebaza mwenna abalwanyi entalo zino nange wamu nga tuyimiridde wamu. Mu kusookera ddala entalo zino zigenda kukola emyaka etaano nga nnwaniza Ssaabasajja Kabaka lwe nakola program ebimuli mu Bulange Mmengo. Nze nakozesa intelligence yange, omutwe gwange n'obumanyirivu bwange n'obusomeso bwange bwansomesebwa bajjajjange okunoonya empologoma ya Buganda nga bagitadde mu ka tu nga baagala bagisaanyeewo efiire mu kisaka kyayo nga teryanyeze. Bwe nalwana olutalo tekwaliko musajja wa ggombolola, tekwaliko wa kyalo, tekwaliko wa muluka, tekwaliko musajja mu lubiri lwa Kabaka, tekwaliko mukiise, tekwaliko bajjajjaffe baalika. Wabula olutalo nalulwana bw'omu. Tekwaliko mumbejja wa Kabaka, tekwaliko mulangira, tekwalikaani wadde naali nyakabere n'abagereka. Yalinze. Obuyinza n'amaanyi ge nakozesa okuzuula Kabaka embeera gye bali bamutaddemu affe emyaka ena n'ekitundu mabega ge maanyi ge ngenda okukozesa n'okutandika olwaleero okubanja Ssaabasajja Kabaka nga munnyambako nga tweyambako okujja Ssaabasajja Kabaka gye baamuteeka. Njagala ombuulireyo omuntu omu Kabere Mulema bwe twatandika olutalo luno nga waaliwo ku bonna bonna abagamba tetwogera ku nsonga za Kabaka nga waliwo eyayogera Kabere TV, Kabere Radio mu Uganda, Kabere Mundamule, Kabere ani eyayogera. Allah nkwebaza olw'obuwangaazi bw'omuwadde obukola ku myaka etaano omukaaga. Ayi Allah nkusaba obe ng'omukulembera mu byonna, omukozesa ebirungi byonna, omukozesa ebbanga lyonna. Ayi Allah nkusaba obe ng'omukuuma, omukusaka obukuumi bwo, omuwonya amasamali, omuwonya abakyamu. Allah obe ng'omulabe ebirungi ebiri era ng'oteeka n'akamala. Allah nkusaba obe ng'omukuumisa ku Buganda nayo na Uganda bonna. Allah nkusaba tuli wano olwansonga beeni. Tukusaba Allah watugo wenyini bose emisa yonna osiege osiegisa ng'okulembeza okulembera eggwanga olabeengalo kisaasa. Baganda bwe bwe twatandika olutalo luno tekwaliko mulangira, tekwaliko mumbejja era abantu baavaayo ne bambuukira. Kiki ekyavaayo? Kiki ekyavaayo? Enkola y'emu eriwo olwaleero. Tubanja Kabaka boogera ebigambo bingi batubuukira banyabo ne bassebo. Enkola eyaliwo enkadde mu myaka gya Bassekabaka tewaalingawo mawulire era abantu tebaasobola kweyogerera nsonga zino. Mu mwaka guno oba myaka gino eja.com era ejiri mu social media tujja kwogera ensonga zino mpaka ngende zize mu kiralo kyazo. Banyabo ne basibu ngenda basaba bazana ba Kabaka mwenda jimulite mu busibwa busibwa bonna nti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera nnungi nedda. One, omuntu yenna Kabere mukiise we Mmengo bonna bali mu lukwe lwa kusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Kabere mulangira ali Mmengo bali mu lukwe lwa kusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Banyabo ne basibu njala bategeeza naddala abakyala buno baka njala bo baweereza bannakazadde. Omuzadde omukyala ye muntu ayina ekisa era alumirirwa nti n'omwana we bw'abanga alwadde asobola okuleka ekyokulya n'alumirirwa omwana we. Wepo ne bw'abanga mwami we alwadde asobola okwerumiriza oba okwerumiriza n'abanga asobola okulabirira mwami we mu ngeri yonna esibuka. Tetwogera bigambo bino nti tumanyi tetulina byakugera byakukola, tulina ebyokukola.
Njagala maama yennali eweteeke mu kifaananyi nga wakuba ebirayiro mu kereziya n'ogamba mu bubi, mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu. Nga ebigambo bitambula era nga byogerwa bituufu wabula nga maama waffe tavuddeeyo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Abeera mu party after party kati sawa zino ali mu America gy'agenda okukolera party ze. Wabula ekisinga okunnuma atambula agamba abantu muve ku social media boogera si bituufu Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Naye nga ne olulyo olulangiro lwa Bungereza Charles bwe yalwana mukazi we recently. Amawulire social media buli lunaku baagiwanga update ku nsonga za King Charles. Butya bwali nakye kimutuuseeko, yalidde, yanywedde, bamujjanjabye, atuuse, atuuse wano, atuuse wali, ali wano, neza kamira baazituwanga. Era ne batulaga ku bifaananyi. Naye maama yagenze mu America agende Bungereza n'atambula nga talinaamu wadde ekintu kyonna ekimulumiriza mu mutima. Gwali eyo maama abuulirwa ebigambo bino nti Ssaabasajja Kabaka gy'aliwo wali Ameriki. Wayonka kundi lya kitaawo, wayonka kundi lya nnyoko, wayonka kagere kasajja tasobola kutegera nti ye newaakuba dde obuwangwa n'ennono tebukkiriza maama ono kwogera ku nsonga zino. Naye waaki tali kumpi na Ssaabasajja Kabaka okumala eggobe mu kibya? Feri tuna kyetwagiza Mmengo, twetaaga kimu empologoma ya Buganda. N'ekibuuzo kiri nti lwaki wadde takkirizibwa kwogera naye yandibadde ali kumpi n'empologoma ya Buganda? Lwaki? Ebigambo bino munaabijjayo oluvannyuma katusabe ekire Mukama akikingirize kireme kukwata. Sylvia Nagginda Luswata yali project nkiddamu. Abasinga mukimanyi mutya kwogera, abajja kyuwakanya mujja kyuwakanya. Sylvia Naluswata oba Luswata yali project. Njagadde basunirako yali project mu nkola ya Museveni eyekyama gye yagamba nti ffe Obote yakola by'okulumba olumiri. Fe tujja kukozesa Baganda bennyini okusaanya Obuganda. Njala bbaga ebigambo bijja bijjayo. Ambuuza project erudawa ebyange ensunako bisune tututu. Oluvannyuma n'enkuggirayo sitole yena ne mupira ku mmeeza. Nagginda project enteeketeeke. Awo nvuddewo. Ekimutambuza ebungi emu America ng'agenda aga nti muve ku balalu gyali. Nga bwali obadde kodi naye kikibuzo kisooka. Ekyokubiri nabagamba ko Sabiti Bill nti omukyalo wabadde nga ajja ku mikolo gya Buganda gyonna asasula ensimbi paycheck cash okujja ku mukolo. Era kamera bwe zimuvaako buli omu akwataliyo atambulagage ekyo tebasobola kibagamba. Njagadde kibage obudde bukyali. Alina amatu agaggule, atalina amatu tojja gategeera. Twabagambye nti ready omwami John Katende ali mukola paperwork wa divorce. Ekyo natu kibagamba era mujja kiwulira nga kituuse. Naye ffe tubasundirako buli omu ayina obudde atwale amatu awulirize bulungi nnyo. Kati wano wetulaga buli muntu weetaaga wenyweze kubanga teketaaga bantu ba bongo bonafu ku nsonga zino. Njala tuwulirize bulungi nnyo. Okumanya abasajja bano bateeseteese ebintu byabwe mu nkola gye bakola ey'okukwata muli n'okugakyusa. Apuli David Wasajja, njagala obuulire eggwanga lwaki wasasudde omukomulamba mukedde oyogere ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ng'oyogera ebigambo bitakwatangana ng'empale za Museveni. Wasasula ssente zino ziri mu miliyoni bbiri batandika okwogera ebigambo ku Ssaabasajja Kabaka. Mbasoka ne bagala okufulumya amawulire gano. Finally amawulire ko gafulumye nga ddo gaagala naye nga tolina buyinza kubanga tuli mwana wa Mutesa. Gagano eno atiko mwagirabye mwagire bulungi nnyo. Tekyamalidde omusajja ono mutoolo n'akabinja ke. Sunday no which a wedday
omwami ono olokuba nti ayagala kufuuka kabaka wa Buganda, omwami ono butyo yeteeka mbigere bya Ssaabasajja Kabaka n'atongoza emisinde gye mbu agenda kuzimba kisaawe kya ssaza e Masaka. Tekibanga woteri mu bwakabaka bwa Buganda eyeeyita omulangira eyali ataddewo misinde mu Buganda ng'asoomooza ate kabaka ali ku Nnamulondo, tekiriiyo. Wabula Ssaabasajja Apuuli yategeka emisinde e Masaka ng'akimanyi bulungi nnyo nti ali mu kukola kye tuyita lihaaso oba okwegezaamu. Ssaabasajja Kabaka yatikkirwa 1993 mwali muwuliddeyo omulangira yenna omulala akola ekintu ekyo okuggyako ye abatala misinde gigino. Gigi emisinde. Kati mwina kye mumisi nga kye mutategeera. Waliwo abantu abamanyi ebintu bino naye nga bejja mu kamera nga tebaagala kulabikira mu kamera wa. Omukulu olwategeka emisinde gino yagitegekera Masaka. Si gye bamuzaala, lwaki agitegeka Masaka? Ekyo kibuuzo kisigaza mu mutwe. Ngera sooka kutegeeza, e Masaka gye yategeka emisinde, Kyagulanyi yayinayo omukolo ogw'okubuuza ku bannamasaka. Wabula mu bantu bonna be yagenda nabo okudduka emisinde, Mpuuga de Basayasi Mpuuga teyali misinde egyo. Teweebuuza lwaki Mpuuga yadduka misinde, teyalabikako misinde egyo. Erya MP omukyala Juliet Nakakandi teyalabika mipiira egyo. Abedi Mwanika teyalabika mipiira egyo. Ompulira bulungi nnyo? Teri muntu wabuvunaanyizibwa omulangira bw'omumbejja eyava mu Buganda agenda kudduka mipiira mu misinde egyo. Kikulaga ki? Nti abantu abamu baagala okejja mu kifaananyi ekya sensekere badde bali. Naye mwe tebasobola bannyonnyola bintu bino. Of all people, lwaki yagyenyigiramu yekka ng'abantu bamu abandolinze? Balina kye bakweka ekifaananyi kye babasindikira. Naye yennyini Ssaalongo Mulenga ejja wa Ssanja Kalulu Charles Peter Mayiga ku misinde egyo tegyalabikako. Naye ng'ate olunaku olwo yali Masaka, lwaki yagano gibeeramu? Mbaga ebbogo mulingi munansoyiwa. Wachi ya gano jiberamu. Ngate eguro limu nga jigendo kubera yu. Yajja ne yetega eburange naragana emijozi nga bagenda kuduka. Neti ya sora jiberamu. Kiche bafumba. Buli muntu atandise okuduka munne. Kupintu ebikolebwa. Echo siche echikuru. Echikuru chechirua. Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga ali mu kutya okutabangawo wadde yeekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo. Wetwogerera essaawa zino obulimba bukeera naye ate amazima bwe gatuuka gasaanya buli kimu. Gw'obadde okimanyi nti bukyanga tutandika omubanja Ssaabasajja Kabaka bizinensi zonna zaakola mu Bulange emmengo zonna zifudde tezikyasobola kukola? Seziruwa. Yategeka Miss Buganda Tourism yafuloopinga wadojira ku TV. Naategeka emisinde gya Ssaabasajja yafuloopinga wadojira bake wantu wonna. Banyabo ne bassebo mwaliwo wano Ssaabasajja Kabaka nga bamaze omufulumya bamutwale omuttire e Bulaaya. Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga afutubadde ku Buganda yaggulawo emipiira gy'ebika by'Abaganda ewankulukuku. Njagala ombuulireyo omuntu yenna awuliddeko nti omupiira gw'ekika ky'egundi bagenda gusambira gundi nago baddemu abantu bwe bati. Ebika edda ebika byasaba tugenda ekika kigenda sambira wano nakino abantu nga bajumbira empya. Njagala ombuulire tournamenti y'omwaka gulo bwekyanga bawamba Ssaabasajja Kabaka bika ki ebisambye emipiira gibadde babisambira ludda wa? Katika mbategeze mwenda Baganda bali kuno. Ngena kuzo omwezi munaana. Omwezi ogw'omukaaga. Ndowooza ye weekend yeno. Mubadde mukimanyi nti Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga Kabaka omupya yawamba Buganda lwagenda okuggalawo emipiira gy'ebika by'Abaganda.
ona anonya ne gwa tiketi kuwerere bachaganya okwata tiketi ezo gwerere ku lomukaga mwizo gamanti ayogero mu amagama gabibi no wano manze sichagala kulekana na mwe bibyo ku lomukaga faino no katino yaloza bakuna bera kempindi nenga byensamba tiyegedo saba final ne mbyogera ko jajjanze na gambe ekibinchi ita kibi sifayo e watali saba sajja kabaka abagada temugenda mipira ejo na matikira gajjogena tunyumiza aki tuetaga saba sajja kabaka missioni eyo kumutta go twale buli kimu tojja kubukawo kubanga buli kimu to kimanyi nti ochikola no malivu nga Museveni akukozesa Nenja la kugamba bulichoko lacho nako za kamanyenga kwa za nowebwa. Museveni tale kabo julizi. Maiga bagenda kuta. Very soon. Nemukazo wa inzo mutu alivamu. Kuwange chintu choli kuchinene nyochi.com era. Maiga bagenda kuta. Very soon ngomalizo kuta kabaka. Saba sajja kabaka. Ye murugunya nga agoba bakuumi abadde bamubega era n'awandiikira akulira loyo gadi ebombo kariyebala n'amugamba njagala mu nziri za basirikale bange oli sempijja bwe yanyibinyika mu nsuwa n'adduka sabasajja kabaka n'asaba muddize musirikale gwe yeesiga era mayiga n'obirinnyamu eggere nolemesa lutwama okuddamu okufuuka nolemesa omukunu wa kabaka ategwe noleto uwo lutwama yabanti ya leadinga timu ya kabaka kati mukuru njera kugamba kabaka yasaba omukumu gobaita tematimba akomewo na ye gwene papula nozitulira ngo yagala bazze abantu bo Bobo ya gara, balinane saba sajja kabaka, bakolechi, bamutile wo ngobude mchari. Na ye, nze ngambo kari ya dakadada. Kwa ya gara kuta saba sajja kabaka, na ya ate, oja kome kere zanga gogozechi, kofunde. Rengsonga, nti, ente kateka zuzo natu zimanye. Kati, njara soka baga mbechi gambo chino blu mwachu ulida. Sijja kuzanya mu video bo nobuze bulabeka ku social media ngomukuru na akyuse bigambo saba sajja kabaka yagenze Germany nga atenze na musokayo saba sajja kabaka tumutadde kuninga atubulie azena tugamba ali Namibia yagenze ku mulamu tukomekereza tunukuzo kunonyereza saba sajja kabaka yawambi mwanatekebwa mu ddwaliro lya abalalu tukoze okunonyereza nga bagala kuteka okupagana saba sajja kabaka yagwa eddalu Social media ezeko abantu awo benyini abakolanga propaganda ne blackmail ku bwakabaka ne tubalonyisa ne tubasanyawo bazzemu okwogera kuto emboozi zitakwatagana. Bw'owulira embaata ya neti yonna ng'eyogera ku Ssaabasajja Kabaka nti nono ye mukuba noonya ejjinja oba ejjambi omutemeko omutwe. Bw'owulira embaata ya neti yonna ku social media nga Ssaabasajja Kabaka nono ye mukuba noonya ejjambi omutemeko omutwe. Ekintu kiri ekintu kimu. Ebigenda maso mbuganda tubimanyi. Baagala kusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Rensonga nti yagaana okukola bye baagala. Nga maze twayitako lya Buganda. Embuga zonna ziri mu kutundibwa zisaanyizibwawo. Rensonga nti Mayiga amaliridde okuba nti yasaanyawo buli kimu. Ekintu kino nzize nkibanyonyola ebbanga ddene. Nti bano bakimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka takolagana na bintu bya kutulugunya bantu. Yensongola kiti Ssaabasajja Kabaka baddenga jana akola embozi eziyamba n'okutegeeza gavumenti ya wakati okunyigiriza n'okuwamba abantu si bimu ku bintu byamutwala mu nsiko okulwanira eddembe Mayiga nga tavaayo kubyogera kino kyanyiza Museveni n'alagira Mayiga akole ekyo n'ekisoboka okubanga bazigisa Ssaabasajja Kabaka n'ensonga z'ettaka Mayiga ettaka lino lyatunda kati wali okulya n'okukomba essowaani tugenzo kizuula Ngeri ya bantu already abatandise okweteekateeka okuba nti bagenda kola kye tuyita sabotaji mu Buganda. Eri abalangira b'efula nti balangira ba Buganda nga bakola emikolo babatikidde.
Eriyo abo abogira sabasajja kabaka amafukuule nga baloza nti balangira kumbi zonna nsowole ebigambo bingi bitambula. Naye nze ng'omuntu manyi nti fenna mu buntu tukola ensobi era sisobola kugamba nti wali atakola nsobi. Naye ku lwa Katonda n'Obuganda si kye ekiseera kyemwandibadde mutandika okulima empindi ku mabega ku Ssaabasajja Kabaka n'omuvaamu. Tattanga ku muntu, tawayirizanga ku muntu, takolanga kimu. Nina ekintu kye njagala mbasomeseemu ekintu kino olwaleero. Ssaabasajja Kabaka ebbanga ly'endowooza, ebbanga ly'obuto lyonna yakulira mu ggwanga lya Bungereza. E Bungereza abantu abasinga obungi babasomesa okwogera amazima, ne bandi bali tebagwogera bagwogera. Ssaabasajja Kabaka si ye muntu abadde alimba oba akola ensobi nedda. Ebintu bisinga obungi byabadde agamba abantu bano bawanga nti mulekerawo obulyake n'obubbi nga bo bibanyigirizanga abantu. Kane bagamba tugenda kukola tutya. Ebintu bingi ng'ebyetolodde ku kwagala okuta Ssaabasajja Kabaka. Neso kiki ekikulu? Ekikulu kiri ludda wa? Ngenda kusaba buli muntu yenna asobola okufuna obuuma tusobole okufuna gwe tuyita international law, international human rights lawyer nga abesinga mu ggwanga lya Namibia asobole okuteekayo petition mu kooti e Namibia ng'akyalenjinga okubeera kwa Ssaabasajja Kabaka eyo nga musibe. Kubanga yajja ono yatugamba nti yajja kuwummulamu ne baamusibira mu detention. Ssaabasajja Kabaka si mulwadde wa mutwe. No, mission ya kumuttirayo. So fa abantu betwakasindika abadde batuuseko batuuse bategeza nti abantu abali okumpi ne Ssaabasajja Kabaka ate si ba Namibia bonna basirikale ba Museveni ba Mbega abalina access okwagala okugyawo Ssaabasajja Kabaka. Kitegeeza ki? Kabaka yawangangusibwa. Tali eri nti yagenda kujjanjabibwa nedda. N'agenda okujjanjabibwa abeerako ebbanga nti ebbanga bweriti. Era bwe yatugamba nti Ssaabasajja Kabaka agenze kuwummulamu, Ssaabasajja Kabaka ensi gy'asinga okwagala mu bulamu bwe bagiyita Uganda. Ssaabasajja Kabaka ensi gy'asinga okwagala mu nsi yonna bagiyita Uganda. Lwaki Uganda? Ekisookera ddala, Ssaabasajja Kabaka bagezezzaako mutiisatiisa n'agaana. Yakagoba mayiga enfunda bbiri. Wabula Museveni ne Salim Saleh bamugamba nti gw'oba oyagala okugoba mayiga wano gw'oba oddayo ogende buwangangusa gyetwakujja. Ebigambo byayogera Museveni ne Janet. Naye nga njala kubuuza Museveni ne Janet ne Kabaka ani yaleeta munnaabo? Kabaka yaleeta abantu abo. Omuntu watuukira okugamba nti bw'oba owulira ng'oyagala kugoba mayiga gwe at least ddayo muwanganguse, kitegeeza nti bano abasajja bamaliridde okutta Kabaka. Mayiga kennyini yagamba omukessi omukulu mu Ssemwa ajje musibirungi nti we agreed Kabaka won't see 2025, that is next year. Era ne bagulunya tagenda kuddanga mulamu. Kati gw'Omuganda ali eyo nga jjunjwa kugati tatawe yamulabye ngatenda mulabako n'abagereka atambulaga abantu muve ku bantu abogera ku social media nga ye kennyini obuvunanyizibwa tasobola kugenda kutufuna kifana wali Ssaabasajja Kabaka. Kitegeeza olukwa olwo alumanyi bulungi nnyo buli kimba kimanyi basirise. Naye mbalayirira buli ali mu lukole okutta Ssaabasajja Kabaka eitho obuto bagenda buyisa mu ventilator, bagenda buyisa mu air ticket gy'okutte, bagenda buyisa mu mpale y'omunda gy'onooyambala, bagenda the moment kasabaga nti guweddemu mamuddako period. Kubanga n'abaali mu lukulu okutta kitaawe bonna tekuli akyalya mmere okujjako eyali mulimu eyalulimu oyo mukyala nabbosa Ssebugwawo y'akyaliwo mpozi n'abalaba ekwese ne buli yali mu lukulu okutta Muteesa basinga obungi bonna baafa baabatta. Mayiga kyoliko tokimanyi era kyozanyisa tokimanyi. Njera kugamba ekigambo kimu, ensi tekungulwa tugikyalako bukyazaako we yagiviira. Tuli mukka mukka. Obuganda mwoyo. Obuganda ki? Mwoyo. Okozesa state machinery okutiisatiisa buli abanja Ssaabasajja Kabaka.
okozeseza sente ku social media ne ku mainstream medias okubuzaabuza abantu. Na ye buli kimu tujja kitegeera kimu ku kimu. Era tujja kitegeera. Ngenda kusaba omuntu yenna ayina sente. Olwatasewo na rumanya. Twetaaga international human rights defender lawyer ngali mu ggwanga lya Namibia. Atukole omulimu gw'okuteekayo. Ki? Ogw'okuteekayo petition. Twetaaga abantu abalina access ku international news broadcasts. Okuli empapula z'amawulire telefayina okuteekayo claim eyo. Evidence weri nga Mayiga bamukusaba okubuulira Ssaabasajja Kabaka gyali ng'ayogera vice versa. Ebifaananyi webiri ebiraga Ssaabasajja Kabaka gye baamusibira. Buli kimu gye kiringa kiraga nti Ssaabasajja Kabaka takyayina wiru ye baamuwamba. Gwali mu America ng'olina access ku TV ne ku radio ne ku mpapula z'amawulire. Please muwandike articles. Abalina access ku TV zonna mu nsi yonna muwandike articles. Abalina access ku mpapula z'amawulire muwandike. Abakola demonstration, peaceful demonstration, nga mulaga nti Ssaabasajja Kabaka muwambe mukikole ewakane mu kibira. Tekina kye kikujjako. Mbagambye lwe kastodian waffe bw'aba taliwo tolina ky'olina. Ali e Dubai, ali e South Korea, ali e North Korea, ali e Dubai. Wonna w'oli one kastodian waffe waavirawo kabaffe Kabaka weddemu. Kino nkikubuulira. Nze siri mulangira, siri mumbejja, siri ki. Naye kino nkikola okuba nti mmanyi missioni za Museveni mwe ze mutategeera. Nze mbagamba nga mwebuzaabuza nga bafuka banaaba. Naye nga temujja zitegeera. Bana basajja baserwajja okwota tekulyako lina bijja bya kitee mu Uganda bajja buzi. Lwaki batusaanyizaawo ensi? Mugenda fuuka emmomboze mu Uganda mu buddu obutono ennyo. Babagobe ku mataka, babasende bigenda maaso. Babateeke mu concentration camp bigenda maaso. Abaana Baganda bali mu makomera, teri anyigako wadde n'omu. Bano bambega ba Museveni bali mu Buganda batufutubaddeko walimu kugaba sente kulya sente. Naye Ssaabasajja Kabaka teri amwogerako. Ngenda kusaba mwenna bannabyabufuzi ng'oli ku ludda. Oludda oluwabula government mutandika okukola kye mulina okukola. Politics aside, Ssaabasajja Kabaka yeetaagisa okuba nga waali mu Buganda ne mu Uganda. Ngenda kugamba gwe buli muntu yenna ng'oli azze mu lumbe munnabyabufuzi n'ayogera kukigambo nga tabanjiza Ssaabasajja Kabaka mutwale nga nenda kugisimufungize. Kabere kansala, kabere chia manelo suwanu, kabere meba parliamenti, kabere ani nga tayogede kusonga za Ssaabasajja Kabaka mu, ensonga za fesiza bandabi ya bufuzi. Radio ye Mengo ya Mayiga, TV ya Mayiga, buli wakula kubo naba antube. Mayiga tachaina cha aswalo kunja wa Ssaabasajja Kabaka. Abantubo naba deba manya abantu Mengo, abo mungasubu, amukubile simunga ati, tuleke baja tuta. Abalaga nti ezo video zikula ku social media mchamu zijja tusa temutusindikira mutuleke nenga abantu abali waliwo omulogo bayita Nathan Nsubuga akwasaganya ensonga z'amasiro gwe musajja gwe abantu bangi bakutuukiridde oyogere ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka n'ogamba nti ebikulwa ku social media ebitambula byonna propaganda. Nathan Nsubuga gwe akwasaganya amasiro ga Ssekabaka e Kasubi oliyinza kuzika Ssaabasajja Kabaka golozo n'obeerawo. Abalangira na abijabe sudeo kwa naga. Mwono za mgena kubela uo. Katika anso kenchi basu nileko mchitegire bulonji nyo. Nyini muwataba ebikere bitembenju. Nyini muwataba ebikere bitembenju. Betia. Bwabanga Museveni aisiza watu Ssaabasajja Kabaka. Kati gwato mulangira atali na linya tamanyikiddwa. Bwanga Museveni ayisiza bwati Ssaabasajja Kabaka gw'omumbe jyobumbe jani akumanyi. Bwanga Museveni ayisiza bwati Ssaabasajja Kabaka gw'omusajja akiika mu lukiikulu mmenga ani akumanyi. Gw'omuganda yenna atali mu Uganda ng'olina ettaka mu Buganda ani akumanyi. Amaanyi gali mu bantu gye munaakoma okuteekawo amaanyi n'okusaba Ssaabasajja Kabaka kuba Museveni nze. Gwogoba gamba nti toyogera kitegeeza nti gwe bakutuulidde ensimbi zitambula era ziyita mu mikono n'okutiisibwatiisibwa. Meeting zitula meeting mu diaspora bagezaako nnyo okuziba ebintu bino abeeyita basajja ba Kabaka naye nga tugenze okuba basinga obungi bonna basajja ba NRM ate nga baakabana beeyita Baganda. Kati ngera kigamba nnyini muwaataba ebikere bitemba enju bitya. Nti ekikere byebisolo ebizannyira mazzi n'okwenkuba
omusana bwe gukaza nga biva kubiva mazzi omusana gukala bisobola okujja ku lukalu bwe bisanga enju nga teriimu muntu yenna munnaffe babyagala nnyo okwoguma mu nnyumba omwo ne wanga waali terisobola kujja kati singa enjege egwa mu Buganda teri muntu yenna agenda ku survivinga kubanga oyo gwe batya mu Buganda ogu mbuulira yo omuntu asobola okuva mu asobola okuva nkole n'agenda n'agula ettaka mu Northern Uganda mbuulira omuntu asobola okuva mu West mu bunyo n'agenda ogula ettaka mu Eastern naye mwenna muva mu East mu West mu South wane mugenda mugula ettaka mu Buganda teri abagoba kubanga embeera y'Abaganda gye twagala gw'ojja kuloza tuleekanda ku lulina bwe batimala okutta Ssaabasajja Kabaka kigenda kudda ku ggwe ettaka lwe bagenda ditwala ojja kuba tokyalina ky'osobola kwogera kati kankujjukizira kira tuleke tugende ku nsonga endala Bassekabaka ne bajjajjaffe baalwana nga baagala okulaba nti mufuna ebirembe mu nsi yammwe bamagulu meeru abafuzi b'amatwale bajja mu Uganda n'ebitundu bira by'ensi ne buwamba amataka amataka ago ne bagafuula nti amataka ga gavumenti ye galina obuvunaanyizibwa bajjajjaffe ne balwanda Bassekabaka ne balwanda bamwanga bacwa ne balwana ne bamuteesa obutakkiriza ttaka lya Uganda difulanti lya gavumenti yonna nti erinako obuvunaanyizibwa kino baakikola okusima omusingi eri bazzukulu baba baliddako nti osobola okufuna poloti yo ng'eri mu ndagaano nga yo bw'oya osobola okufuna ekyapa nga kikyo bw'oya ekitali mu nsi z'abali abazungu buli mu nsi z'abazungu buli muntu mupangisa n'owooguza ennyumba n'ogimala osigala oli mupangisa kubanga osasula ground rent toyina ownership buli muntu oba oyina liizi myaka na mwenda ku kyenda mwenda bwe giggwako eithe ennyumba y'ogisenako na kijiiko oba ogisenako na kitiiyo yennyini ttaka alyagala abo kibaalwa ne Kabaka kyabadde alwanira essaawa zino ensongola kibaali baagala kujjawo mailo landi naye temusobola kutegeera era yakyagisibye bw'ona omuvaamu ogenda sigala luddawa gwe munoza nayina ettaka mu Buganda ogenda sigala luddawa omuyisita nayina ettaka mu Buganda ogenda sigala luddawa oli ali mu maserenge togenda sigala luddawa ng'ettaka lyonna Museveni alyeddiza alifudde lirye nga bw'ali mu kikola ogenda kudda luddawa nkigamba gwe ali mu diaspora Mayiga gw'aweereza ssente n'abagamba mukole enkuŋŋaana mukubira abaganda mbagambe tebageza ne beetantala okubuuza Kabaka gy'ali lwaki bakugamba nti obuuza Kabaka gy'ali lwaki bakuzibobomwa sooka weebuuze lwaki baŋŋaana okugenda ku nsonga za Kabaka ng'ate ndi mukulembeze okiikirira ani nga Kabaka muwambe akatali kabba magumbo olio sula mulyango nti woli emmere wangu konga iyo oli amagumbo oteeka wansi teri agenda kubuuza lwaki otouga kweka twagala ekintu eki Ssaabasajja Kabaka bisige tetwagala amataka tegagenda kutambula gajja sigalawo mumpulira bulungi nnyo abatwala amataka mugatwale kale ne twagala ekintu eki Ssaabasajja Kabaka bisige tetwagala kumanya munnabyabufuzi esudde gwa nagamba kajjambo bwe wenna omugale esudde gwa nagamba kajjambo omulangira n'omumbeje esudde gwa nagamba kajjambo gwagamba nti Kabaka yakuwa obuyinza omulamulire kuga usule gwe nagamba kajjambo bajjajjaffe abakulu b'ebika mwenna bakyalimu empeke emera mutuuze bazzukulu bammwe mbabulire ekyokkola ebyafaayo mubimanyi ebibadde mu Buganda byebino kennyini Museveni yeetabamu okubba olubiri lw'emmengo olwa Ssekabaka Ssekabaka Muteesa yalwetabamu information weli tugibagambye mwagala gibazanyire bannange Kabaka's palace on the hilltop outside Kampala, and the battle began. The palace fell at dusk. The Kabaka apparently had escaped either before or during the fighting. Next day the palace was set on fire, but in the Buganda countryside the flame of rebellion is reported to be burning equally fiercely.
babo, in fact pause one njala mwete kiliza kafana nyako sumiwa nasuloka pause inga wetegereze nya wetulaga abasajja babili abali bayimiridda wetegereze nyo wetulaga mu second sintono nyo mu second sintono nyao babu kavuddewo sorry kizipoka timinga bebe nyine butuba gebe gabo bino muddeyo mumashirugwa nagaba katingenda kubasaba mwenna politics musoke muteke bali tubanje sawa sajja kabaka ngenda basa buli mwana enda ku social media gwe ndo mtu ali kugula mu politics tumusoke muteke bali kubanga politics sajude kwezenge banonya cha kulya leto manchi genda maso mugwanga tusoko tumuteke bali tubanje sawa sajja kabaka mbega ili de ngabe twatandike kintu kino kichofundi kina tubanje sawa sajja kabaka ekitundu ekyo kiwedde katugenze mu general information mu general information ngenda kusaba akulira oludda oluvuganya omupya mukulu Joel Ssenyonyi buno obubaka bubwo n'abantu b'okulembera nabo mu parliament yabo aba national platform ngenda kusaba mukulu Joel Ssenyonyi emmere bwe beyisemu amafuta gonna gabanga kibuganye nga tosobola jirya ne obanga olimu yalo otya mukulu Joel Ssenyonyi bwe tuba tulwanyisa buli ake bukumpanya naffe kusigala nga tuli bayonjo twandivudde mu kiyumba ky'embizi kye bayita parliament eyo tekyali parliament bagiyita money highest house money highest abalabi wa cinema mulabe wa cinema nyingi nyezo okubba bank nebi tavu monsio na chibaita highest money highest house yotecha ali parliament yudde mbabu toso mula kubela parliament inga akuli ya parliament ya jogila mu speaker mufere mubi muli wanguzi eva techa ali parliament toso mula kubela parliament inga jididi ya jimyo amyuka speaker ne mubi eva si parliament chitegeza eno mane highest house ekirala eyo dancing hall abasajja n'abakazi bakira ku epichi za mu parliament kukuwa na programs bakola yesomwe kibaina kibaisa kibakola ngenda kusaba Joel Ssenyonyi simu mubi oba otesezo batotesezza nothing you are going to change in that highest house in the dancing hall nothing you are going to change ngenda kusaba n'abantu bonna be mwasindikibwa muve mu parliament yeyo at least mu demo constituency zamwe muno nyeddo tuddo ebizibu abantu bya facing mutandiko gendo kebera buli kintu kyonna ekiri mu Kampala wakiso mukono mu district yonna ebitaako lwaki mugende muno nye amalwadde agatali mu ddagala mubere physically practical muve mu highest house muve mu dancing hall wachi mugende dr donga mboza bana Uganda kiziva singa na ati marwa tuli mataka etemu madagara engudo mfu bato baba tutemula ebiru ebiru maisira mu jikolo lachi kushomedi wako TV muve mu parliament on record babanga parliament abajukulira babbi kitegeza nabo muri bera babbi nkidam bwembanga pale aje kutula mu speaker mu bi ne deputy mu bi mu participating mu kumpanya woku ba lwachi mbira mu chintu echo mugende lwaki mu constituency zamwe mubuuza abantu abalonda bizibu ki ebirebe facing musobola bikwasaganya lwaki mbagamba ekigambo kino Joel Ssenyonyi emyaka gye simanyi nange ndi muntu navayo ne ngamba ti bannabyabufuzi abamu balina okufa Uganda ofuna emirembe nakyogera era nkiddamu nabagamba ati bannabyabufuzi abamu balina okufa Uganda ofuna emirembe and I'm still insisting on that point abantu abamu balina okufa banyabo ne basebo
Echili mu parliament kwa chilaba. Parliament etu sene kusirita ndiko kufujinga empapura. Eziraga obufere obwekike kya waguru. Eyo parliament chi. Tubadde tumanyi nti obufere buli ku Nassar Road. Nchida. Tubadde tumanyi nti obufere buli ku Nassar Road. Jibakolida diguli. Jibakolida diploma. Jibakolida buli kimune. Parliament wetu tutusandi kufujinga empapura. Ne records yote chali parliament bamukola mukyabwerere ebintu byana wabiba sigina biddam nebo tuba tutuse kulevo nga parliament yesobola okukola documents ezekifereze ekibi is presenting mu public okulaba nti bayisawo obubi bwabwe yote chali parliament dore senyo nyumugane mbate mukyenda kimukola omugende mu constituency temwina kimukola omu. Wachi mugenda mu constituents. Nabagamba anti abantu abayina okufa Uganda okuterera. Banya bade basibwa. Sali mukyamu. Bobango lwaleero. Buli muntu yenna yeyita oludda oluvuganya. Avuddeyo awagira obubbi mu parliament. Nga tuzze tubaga nti abantu bano bonna bakolera Museveni. Osuubidde nti Museveni yandivuddeko ng'abantu abo bonna mbadde tembamanyi. That is my question and I need the answer. Bonna mwamamenye kati bulungi nnyo tekuli kwebuuza twandibadde tujjako Museveni FDC mbalabe aba DP mbalabe aba JEMA mbalaba naffe wamu abayita abannuku mbalabe twandibadde tujjako Museveni how and when it is impossible kubanga bonna babadde bakolera mu 7 just time yebadde bulabo buza abantu bano kubere exposed but ya kasoke no mukuru Muhammad Nsere ko binebiga byayogedde lero wa trillioni emu nakati eddwaliro teririwo ninze bannaffe baleete ku sensha motion efaananako bwetyo gendako peneti baamuwa trillioni emu nakati eddwaliro teririwo ninze bannaffe baleete ku sensha motion efaananako bwetyo gyenjagala okuwulira naye ekisembayo siri musiri oba muwumba tuntu asembayo kusanga nga nsereko ya kutte jambia atemako mpuga nsambo omutwe abali bawo abaana baffe bali julira kyenjogedde tekisu mukulu Muhammad Nsereko MP Kampala Central gye baliko sebo kansubenti oli bulungi tukimanyi nti gw'omu kubakwata ensawo ya mukyala Anita Amongi mama sologeti n'abatulege era tukimanyi nti enteekateeka zonna information gye mbadde mpa okusula kyagulanyi n'okulya mu kyagulanyi olukwe obadde mu gurupu eyo tekyewuunyisa boleeta ensonga ya peneti yoseriti bahabulwa lutabayisula mutabani wa hakala ekyensiete temuzizidde ensanga bisibe nti lwaki bamukolako petition mu paliamenti eyo tewaliimu walimu watwala obudde gw'okuwandika petitioni okusensalinga peneti bomuwoza peneti sente za fuwaziteeka ludda wa Joero Senyonyi yakakola enfunda bbiri zaagezezzaako okugenda okulambula eddwaliro lye Lubowa Nsereko nga toliiko badde obeera ludda wa ssebo mukama wange Joero Senyonyi yakagenda okulambula eddwaliro lye Lubowa enfunda ensi nga speaker Anita Amongi mukamaawo ne Museveni peneti yoseri ne baganda Joero Senyonyi n'akakiiko genda okugenda yo kulambula wali mu parliament obadde tobera yo oba obadde weewunzise nga eki wuguru bannabya bufuzi mulina diversionary answers nga muli mu kamera ne mwerabira nti .com era we record each and everything Peneti ye mukama uyo silitiba haburo tabashwa mutabani waka lakini sile mzizi densanga bisile. Mupari ya mente vayi sizaka silivu kamune sete ziguwa mwari mupari ya mente. Wawandika ko petition hiyo na
ebuza who is pereti era sente yazitwala atya mu committee zibadde zigenda okulambulidwa lolowa obadde oli ludda obadde mu lodge nga we picha ngoli Dubai onywa bia oli bwongereza okyasanyusa bitundu bya kyama tukimanyi mpuga yomu ku mikwano gyo era mbadde mu basente mu parliament lekera okwesiruwaza ng'omusiru abikkula ku mawulu nga tamanyani yagafumbye gwe nkumaliriza. Nabagamba nti omuntu asobola okusoma ne walo kye bayita common sense amagezi amazaali si oli omuntu agalina ndabye omusajja eyayitwa munnamateeka ng'ayogera ebigambo by'ekisiru ne neebuuza abaana baffe abaafiira mu kunoonya akalulu kano nga bali ku musajja ono kiki wulira omusajja omukulu looya bw'ayogedde abatamanyi mukulu oyo ye mukulu Asman Basalirwa president wa Jema era nga kyekibiina kitunde wa Museveni omukulu ono lawyer eyayita omukenkufu alumbye honorable Ssekikubo n'akakiiko kabadde kanoonyi mwe nabagaa temujja kiisaawo ti ani agenda okibayisizaawo kubanga mu vidiyo ze mbadde nganzi gyankola ono y'omuntu abadde akimanga ssente wanita amongi ekiro n'emisana ng'agenda ozigaba mu ba oppositioni kati alwana era abagamba nti mugenda kiisaawa ng'ate gwe musuubira okuba nti gwe mugenda okiyisaamu yanita amongi ate nga yatukulira mu paliamenti kati kavudde kwanjula vidiyo mu kitundu ekyokubiri etandise ennaku z'omwezi ziri 5 omwezi ogwokutaano omwaka 2024 muwulire bulungi nnyo ba MP bonna aboga nti bali ku ludda oluvuganya oba betuyita bo opposition 95% bonna bali mu ngalo z'omukyala Anita Amongi n'alongo sologeti nga gwabanja ssente ndono nnyo amubanja miliyoni 5 nkiddamu ba MP bonna ba opposition ebitundu 95 ku buli 10 n'alongo sologeti mpogola Anita Amongi birangirangi n'abatulege bonna gwabanja ssente ntono nnya mbanja miliyoni yes 5 bonna bali mu ngalo ze ba MP abaludde oluvuganya ebitundu 95 ku buli 10 bonna omukyalo yabasomba n'abateeka ewa Museveni ng'akolagana n'empuuga kiba kizibu nnyo mpuuga okumusensalinga nga n'alonga Anita Amongi ye sipiika kubanga basazo n'okufojalinga meetingi oba okufojalinga olutula lwa paliamenti ne bayisa n'empapula ezaayisa ssente za mpuuga ng'ate omwogezi wa mwogezi wa gavumenti ofuna opolo yavenaga nti tekibangawo ssente beewola neewole era tekiyitangako mu paliamenti nejoole sonyi yakugambye nti bino byonna bafoyinga bifojing kati tosuubira nti kino Ssekikubo kye bakola yes kirungi but it will not succeed Anita Amongi lwategedde n'asindika bemba paliamenti abasinga obungi n'abasindika bamba agenze Bulaaya abala bali Tanzania bali mukulya ssente basaye nga kino kiwedde tugenze mu maaso gw'olaba yenna avaayo n'emasaga nga eggongolo essibe akawero nga MP gwe mbadde mumanyi nti ali ku ludda oluvuganya bonna bantu banita Amongi bulungi nnyo era yabasasula omusaala mujjukira bana basomera ssente za cooperative union ensimbi ezo zonna
yeserezi ya teka wonga zigenda kuyamba bantu basechin bantu banda Uganda abali mbitundu benja uro sente zino eza cooperative unioni zagabibwa era neziribwa abantu bengendo bagamba era bata nasaininga tulando kuvire kontono tukenze maso bubaba lukuyo musimbi guno yoseri ya wagamba eitha munkorela oba sente za cooperative union muzireta oba mbateka munkomio negaba miuka aga miuka omotezi negaba miuka aga miuka akasolo kubange sente bazilya atenga tebachanzili nawo ngabaga anti aga miuka akasolo wepo gega miuka nomotezi ololugeo abayine ndoze nsiwufu yobwongo kubigambo byenjogera byesula balambulira oli waddembo kitwalanga boyagala niyo lugero lugamba lugamba lugero luganda lugamba anti agamiyuka akasoro gegamiyuka n'omutezi gegaluwa nazi kuno nga abayizi betugenda okuyiga n'okutega emitego twategange ejemisu enkware enkofu na yewe wotezo omutego ogwo nosanga nga gwakwasizzaako enkware enkware ebbanga lyemala bambi ng'eraja n'okuva ku mutego ogwo amaaso gaba gajimyuse naawo omutezi wojja okutegulula omutego ogwo kikutwalira obudde n'obuvumu okutegula omutego okujjako ki okujjako enkwale yoba omusu ate era oyinza okulwayo ku budde obutuufu n'osanga ng'enkofu eyo oba enkwale w'omusu ng'ate ekisolo ekira kyagiridde naawe ne gakomyuka ng'ate omutego osanze mu ki mutegulula akasolo kagenzi bwakaliddewo mukitegedde bulungi nnyo ne simanyi ebibiga ebyenjogera mu bitegeera Naina okunya ku mazzi. Ku sente zino ezabaweebwa kuliko omukulu Segona akali amagolubega. Olwo yakunnumba n'obumbi butaano n'ekitundu 5.5 billion Ugandan shillings. Na andala mafabi, ono ya kunumba no ubyo busuka mu 10 kubugisa cooperative union. Mpuga de masasi de mapuga, bawa Joyce bagale manga. Ye ya kunumba no ubumbi mwenda, yali emirundi ebiri. Yali akuza Mengo cooperative union, na yali akuza Masaka. Na kunumba no ubumbi mwenda. Muwanga Kivumbi yali akuza Mengo n'ali akuze ne kuze Gomba ono yetubala nti ne yakuumuka oba yakuula n'obuwumbi butaano wasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssalongo Mulengejja ono yakunnumba n'obuwumbi obuwera omusanvu ku ssente za cooperative union kumbe cooperative union naye temusobola zimanya nako buli kumwe oba ne mawulire baagaano ziteekamu ndoza mukitegeera bulungi nnyo yensonga lwaki Sadoli bwe yajja Emengo ne beevumba akasifuwo era ebigao Sadoli bye mama Sadoli bye yayogera mwabiwulira we shall support Uganda as we've been doing before because we are here to support with the NRM we support Uganda kubanga babanye ebintu bye bagenda okukola oyo naye n'azirya Asumani Baswari yabadde akwata ensawo ya Anita Amongi omwami oli owe omwami oli omusogo gobayita era naye oya kantuntu iwa kantuntu ate ye ex-bookment oba mukitegedde kigambo ekyo kantuntu yawujja ku kyogero kya Anita Amongi kati kantuntu ate naye simubbi mulwadde kati naye yomu ku bo tugenze ku Muhammad Nsereko ono ne mumanyi bulungi nnyo ebintu bye hata semo junganda ekiri atabala kyekiri nasigadde waka ono abadde azanyira Museveni n'Anita Amongi omuzanyo omunene mu parliament kyovola buli kaseera abadde ayogera kushiga Museveni state house sente setana kirigambo kyayogera batu tettaka mukira nere bali twalidde mu nsawo bamenya amayumba mukira ne nambole bamenyawo omuli ya Dubai omuli ya Kenya omuli ya Germany omuli ruddawa ngagenze kulya sente kati ono olwalero yeyambo ndisobola kulya mu mpuga lukwe kubanga balina order from above in the middle above they wali Anita Amongi one ekirala
aina balative babiri okuli sister we ne brother we Anita Among yabwe miri mu parliament ono semuju nganda omudureva avuga bakungu omulala akola mu office mu parliament yesemuju nganda kati bana abantu bemuita tubade mu opposition ebanga dene tebasobola kugamba nti bagenda kukyusa government. Baina okuluwa na chagro kuba kuba mukuba sasi bajadde mukuba baba sura mukuba sasi bajadde mukuba wana wenkudeza yo kobuza amanyi getwateekamu abaana bibatta bibachawamba njaga lombuli yoku manya gemenye. Kuli kia liya mention inze kechi niti chonina free political prisoners. Obaya la avude na condemning the worst actions and behaviors Museveni has done against Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tucha agenda maso. Tugenda maso mpura mpura. Mwaza msaji ya ganyo kwa kila kusonga za kapaka. Omugatu kumuli ya bazi. Emanye nchima, nchima weveri ya. Emanyote kene mbele na ene mbele na ezi. Vene wanoge sigari ya gaya kati nchima. Ziri mpari ya menti. Ziri mkuri ya tosobu la jiburi yambu. Sima hii free sabasaji ya kapaka. Sima hii free political prison. Amatama gazi mbibwe gati. Bewe tulimuchi teke depuru njimyo. Tasobu la gafri sabasaji ya kapaka. Kubanga balina script. Mujukire. Nga tuwa kapa mkaluru. Mpuga. Segona. Abedi bwanika. Wasanya kaluru gamu rengeja. Bafu wakula nga bafuna ba emu. People na. Aba national platform. Antiri wabafuna wana. Niyawa kwa nebaba teka wansi. Niyawa kakanya. Niyawa la gila bagende. Niyawa nonye uli sifakia nupu yona. Okuva wansi ku grassroots mpaka wagumba jikakanye era ne bachikola bulungi nnyo nga ne kyatontabaala nga siri kutabaala nga mu kitadde Yesu nga lwaki tekuli munnabi abufuza yogera Filisa basajja kabaka free political prisoners bakansala bagenda nji wa Museveni abagenda nga ekyankwanzi bonna doza motengete sasi bakyagulanye sasi labu lichimu cha akula ngari na basajamu alright Urena kuzo mwezi tano, umwezi oguo muka aga bili mwena. Tosubi la iti wangenda kubela sensor motion yuna mparliament, ba jempuga mparliament, obana bali yaba NRM. It will not happen. Although it's good, but it will not happen. Nchidam. Tosubi la yonte egenda kubela sensor motion, egenda kusensoringa mpuga mparliament, nga nita mungi achari wo. It won't happen. Mugezeko nite chijia kusoboka. It's a time wastage. Ewo mvudewo. Kati. Kansulia de mapuga atuse. Ne Mr. President atuse. Mumpuliriza bulungi nnyo wano wetulaga. Watuogerere sawa zino, mpuga de mapuga. Bamugambye atambule ku buli radio yonna ne TV free of charge. Ayogere buli kyayagala. Mu luzungu oluyitirivu ennyo. Era yatandise okikola asokere kweni biesa ageze kulira ekyemezi yaga. Agenda kwogera buli luzungu lwonna nga lwogerera mu galubindi. Kichichi ne chiri wanuruwarero, chiri mwechiti. Watuogere le Masaka, bali mkuwa dotu domo tuwaro gumu gumu, nga bali indirida
okugenda ku lunaku lwe nga 21 okubaayo nti bamwebaibaza obulamu bwe naye nga ate it's going to be a political camp, a political lare. Sis Thanksgiving as you think, no, it's a political lare. Bagaba sente lugi ku lugi mutwalo kubeerayo ne polejiri ye jabba yambako kusomba abantu n'okukola kye baagala to beat the mass which appeared in Robert Chagulanyi Center on Robert Santamu's consultation meeting which took place last week. Bagenda chikulo kubanti bagenda kujawo kino. So don't be surprised nga basombye n'okusombera mu n'ebiyenji babireeta ku olunaku. Sente zirimu kutambula. Kati kiriwo kira kimutamanyi. Ku lunaku olwo ayinza obutanjula kibiina kye ekya PPF eddagala ly'enziku. Nina ekingamba nti ku lunaku olwo ayinza obutanjula kibiina kye eky'eddagala ly'enziku ekya PPF n'akifuula kintu kya bulijjo. Nina ekingamba nti ekibiina ekyayinza obutakyanjula kubanga ajja kuba confirming information ebadde efuluma ku social media kikyamukalubiridde mbakyatuula bamale tugenda kikola tutya. Naye kino kye kiri mu nkuubo, wuliriza bulungi nnyo. Yoseriti bahabulwa notabaisiwa mutabani wa Karen Seete Mzizide Nsanga Bisibe. Yino roadmap yene plan year 2026. Naye akuwa roadmap ngenda baraga bwafaana Karen. Ono ye tibahabulwa orijino. Atali edited. Atali pipti. Nga tebamu pimpinze. Ono ye tibahabulwa original. Nga tebamu kubye mpiso. Tebamu kutaddeko fila. Tebamu taddeko makeup. Ono ye tiba original. Wano yada sinka nye. Oyo kati yada sinka nye Muhoozi. Neka mutabaluwe. Kati ono ye tiba original. Ngina muzumi nga mugenda kutia. Wano nga tebamu kubwa mpiso. Oyo ye tiba original. Origino nga simu pimpinge. Nyongere nzuminge. Nyongere nzuminge. Mainzo nevizu oyetiba. Origino nga simu pimpinge. Nga tewamu kubie mpiso. Zigeza face tiamo kubye makeup ono leba mulebye origino oyetiba origino kanzumige ko wano mungalo muzilabe oyetiba origino maize wano solo bizumingane mbira bulungi oyetiba origino ngatemo taddeko makeup simanyi kikibiki oyoye origino muzeyitiba origino ka muzuminge mu last yoyo. Kamuzeyo mulengere. Muzeyo wali wenyini. Neyo musu ulo mula vila u. Uye muzeyi tiba origino. Nzile muba zoomi ingile. Kuwana yoku wali kuno. Neyo yenyini yeti ndekati. Nyinga yeraba. Yetiba origino. Nga simu pimpi. Nga simu kube mumpiso. Simu sige meka pungoli gumwana vina ono yetiba origino. Yo. Yo. Kati. Olumu ngayo mwamula biye enda mugongo. Oluba bambazo mkubaku bempiso munu mfesi. Mwamu wade vikerenda kere na mwamu wade bulichimu. Nafunamu olungu banguba. Kati kiringa basajja walu igonja. Mwabali yako mulondo bana amira vayagula. Nasoka yepika. Niyo kumalo gendo kumegechigo. Mwaba dachi megana ingaliri ya uzango ya uzanfa. Mfapa kati yembeda tiba hajarimu. Kati yoyo origino tiba havuluwa.
mutegedde bulungi nnyo. Gwe buuza omuntu asingana tiba nga tagenda ku mikolo nga musanze mu City House agaabugambye ensolo ku kizigo kweri naye si kyekikulu, ekikulu kyekiruwa. Kansubire nti president atuuse bati Kyagulanyi ssentamu. Yosere Tibahaburwa oyo gwe mulabye muzeyizedde ensanga bisibe nannyini kabuyonjo atambula. Akimanyi bulungi nnyo nti wamukoowadde era abawunyira ziizi nti era singa sikuba nti yeekolera amajaga ge singa mwamutta dda akimanyi bulungi nnyo. Agezezzaako okuba wa ssente na buli kimu naye era muganyi naye akimanyire mu gavumenti mulimu batamwagala ayina bbala epinga mpaka kuwulira bubi. Kati pulogulaamu ye eri etya yiino? Muzeyi Tiba akimanyi nti alina obuwagizi n'obwokubba mweri wansi mu western side of the country. Mpozi ne mu northern ekitono ennyo. Kati mu sisitimu ye eya divide and rule gy'agenda okukozesa agenda kikola bw'ati. Yosei apulaninga nti akimanyi eastern part of the country tasobola funa wadde kalongere kuto commission terangiridde bantu balala. Agenda funa yo kuba prominent politicians baagenda okuwa ssente okwesimba weeyo okendeeza ku maanyi ga Kyagulanyi n'obululu obunaava mu eastern side. Bw'aveeyo ajje wano mu Buganda agenda teekawo mpuuga de mapuuga oba agenda teekawo wasanya kalo Charles Peter Mayiga but likely most likely mpuuga de mapuuga nti olw'okuba mpuuga de mapuuga bamu expose nti wa NRM kati kamugiro ddala mu center gye yeesimbe mbu bakendeeza obulwalo ba Kyagulanyi center mu ekigendwa kyekiruwa asigale ne jayita solid vote e western part of the country neyo mu northern Uganda mwenga mugabanye east ne central. Mayenzo wemba nsomesa abantu njala bate nsomesa nye chinto mune chiku ingida mongara vino chulia kulonji nyo kachide mungu lonjo kusembayo musisti mjetu genda motiva yu jaroza nti ainzo tuka achimanyi nti mu Buganda ne mu eastern side of the country taina yu wade obu wagizi ne mu north taina yu utini yensonga lwaki yateekayo Chief Justice Avanguru nadira Anita Among ne banne bonna bana bambawu n'abawa bamukolera ebintu byagala eyo byonna. Kati eri gyayita mu West yakimanyi shuwa diro waliyoki waliyobuwanguzi bwe. Kati yakimanyi nti Kyagulanyi bwajja nga tamutadde mu bantu bagenda kendeeza ku bululu bwe neno maserenge takyasobola omujji asosola omujjako obululu n'amutwalaganya. Kati mu system ya divide and nga babadde jakola nga asimba abantu babenja unatemu ne Katumba oye nalisemba nipo na kati agenda kufuna kuba nkuba prominent politicians mu eastern side of the country abalete besimbe kuba president oyo mu eastern ne wajjako 15% abakumogolede. Kati mu central most likely areta mpuga de mapuga oba wasanya kalo Charles Peter Mayiga mbu balekene muzukulu wa Buganda Robert Kyagulanyi ssentamu bakendeeze lwakiri n'obwakufuna 50 oba 60 bajija bane wasigaze sate eriwa mujjako 15 kati yeyo seri agatte obwo mu north n'obwo wansi abenga afuna solid vote abenga ayitawo so kati yeye embala ya Tiba gyalina banyabo ne basebo mpuga ne mapuga already bamu signing the billions 10 ezokutandika okukola omulimu gokukuta kadingidi
aje yesimbewo yensonga lwaki mwawuliranga slogan tuzibye omukulembeze lwaki mucho mara kulembeze mutaba kulembeze temwama nyarko yeyo kodi mutuzibye abakulembeze lwaki mutaba kulembeze ye yali kodi kubanga eri enkuusiri yali yaggwako enkuusiri ya bede kapale bwandika yali yaggwako kati nga bazimbi ono mpuga de mapuga bawajoyisi banga babaagala embaga bemmanga nga gwe bazimbye nga mmwe temukimanyi kati ekintu kyemukubye ne kyemukuba kintu kinene nnyo enkuusiri yali yaggwako enkuusiri ya bedi bwanika kapale abalalazini ya bedi bwanika zinike mpale hiye niruda kanji balagekuwa nze mbira nebintu byangu wano mugalale mugalale wano hiri waiye wano najitademu wano kweri nze mkasimu kalisa ajitademu enkoze bubinyo saa ajitademu wano na hiyo tuveyo itoveyo so eyo plan omanyinze byange mbyogera kati ngo msiza gulesia ne malale bituuka buli omune yemagazanga akaba kasibe ku gali so yeyo systemu nga bwegenda okutambula kati ndowoozaawo tuvudde obulungi katugende ku nsonga endala ensonga endala yino gwe muna Uganda yenna ye Uganda esawa zino waliwo kyotamanyi kyenjagala owulire mumpulirize bulungi nnyo one mwewala ogenda ku mikolo okulya emmere y'obwereere abazadde abazza abaana ku masomero oba n'abaana nga bava ku masomero mwewala abantu bamusanga mu bimakubo oba mu paaka ne babawa ebintu eby'abaana amakalaamu chokoleeti biskwiti eddagala ly'amannyo n'obusenya ebyobwerere mu byewale mwewala amadagala agatambula ku byalo ge babawa ag'obwerere mwewale we twogerera essaawa zino eddwaliro ly'emulago lyafuuka kifulukwa teri ddagala wadde empeke ya panado abasawo buli omu mutwakaavu vaako musawo agenda okujjanjaba omulwadde naye ng'omusawo mutwakaavu munyiikaavu tebabasasula ssente bizinensi ziyita mu nkuubo eri yafuukanga wozooni toyireti zaafa atalina baketi tosobola kunaaba eddwaliro olunya liringa toyireti n'omukulu w'eddwaliro tekyali amumanyi naye ng'eddwaliro we liryawo ekintu ekikola kyokka mu muddwaliro emulago bakiyita fast pharmacy yagireeta etunda eddagala lya gavumenti eritunda awo era bantegeeza mbategeeze nti otuuka emulago n'otwala eddwaliro ng'olijja mu pharmacy endala bajja ddikuwe ng'okujja ng'oliguze mu fast pharmacy yagireeta kyekiri emulago abantu baffe emulago gwewasuze naye ng'owulira ayogera bulungi lwaga nti oyayiseewo tomanyi kimusse bode organ harvest zigenda maaso emulago bakutwala wafunye accident enkera ku munana bakubika nga wafudde kyekiri emulago bakuba abantu eddagala effu kyekiri emulago bakomya abakazi abagande ababakomya nga tebategedde kyekiri emulago ne muganyo okuwulira tubaga ebintu bino silent genocide egenda maaso mu Buganda ng'eyita mu malwaliro n'ebintu byebakola ebya denation muganyo okutegera muganyo okuzuukuka naye ekiri atabaala kyekiri n'asigadde ewaka no problem no worries mugende mu maaso mujja kiwulira awo tuvuddewo kati katugende ku bigambo ebibadde mu community one ndabyeko oba kansoke embalabule mwenna ba socialites abali mu Uganda abakubeera politics ne daily life eyaffe ya bulijjo
mwegendereze nnyo buli muntu yenna ajja ku platform gye bayita Kasuku Live. Nabagamba mujja kulwawo okutegera omuvubuka oyo yaani. Ne mujja kite buli muntu ajja ku platform ye muka platform kawa kwa watu lawa batunga basatu bana bonna baliwo kuteka Kyagulanyi wansi bamwogerako negatively bonna nga bwe kalikagu era ne gwe balesenga mupya ku pano mission ye eba ya ku DC nga na kuteka Robert Kyagulanyi center. The moment na laba Ssegawanga agenze ku platform eyo namanya the outcomes Ssegawanga yolekedde era nze sabadde surprised okuba nti Ssegawanga yogedde bigo byayogedde n'abalaba gye bako nkibagambidde bamujja tegera avubuka bano ani gwe bakolera babeerawo batya ensi bazifuna batya. Muganyo kutegera kati omwami ono saagala mwogera ko nnyo olw'ensonga nakoze okunoonyereza kwe ngera nayitawera bulungi kumanya ge geyita Ssegawa ne ebigo byayogedde bibye ng'omuntu okusinzira ku ekyo ekyamuvuddemu ne buno bwe baka bwange mukulu Ssegawa sandi yagadde kwogerako nyingira kugamba osibuka mubende ku kyalo kye bayita Kattabalanga era kitaawe ye mugenzi Damiano Ssekiziyivu ye kitaawo mubende gyosibuka naye bwe nyingidde into history kitaawo yabeerawo atya yatuuka atya sibadde surprised nnyo ku ngeri gye weeyisizaamu era beebo ya bebo sibadde surprised nnyo wanu kitaawo yomu kuba beneficiaries during the regime change Muhammad's regime abantu bafuna amaduuka n'ensimbi nga government ekyuka kitaawo oyina brother wo katinga mufadha brother wo no gobaita Tamale nga kati mufadha gobakozala naye engeri yengere mufadha nina jitegedde ne sijja genda mu two details nengenda kugamba ekigambo kimu sigenda kulumba just njagadde kuwa preyambo bakuwa history nti namaze dokolako research nentegera one you are not a fool Muganda wadde weyita Ssegawa according to the history yeah you are not a fool Muganda kubanga ne muganda ufuno busofo doti wali umulemye olw'ensonga nti okufuka father kitaawo ate kubanga musajja mufumbo ngera ino mukazi omu naye ate kikyagenda okuzuulwanga kitaawo mukulu Damiano Ssekiziyivu yayina abakazi abasukka mu omu nekireetera muganda woono father Tamale okufuna obwa father nera okuba nti kitaawo Damiano Ssekiziyivu yali yakola ne Bishop Zuwa yamulemerako nnyo era Bishop Zuwa bwe yafuuka kiyafuuka then kitaawo n'alemerako nnyo ku Bishop Zuwa muganda wono Tambale n'alyoka afuna obufaadha naye nga bufuna mu mateeka takkirizibwa olw'ensonga taatawo yali ayina abakazi basukka mbabiri ng'eddiini tekikkiriza eyo saagadde nnyo okugendayo into details just nkugambye nti bwe nkoze okunoonyereza naawe sigwe muganda ennyo atuukiridde sinze nkuwa Buganda naye ate ekikolwa kye wakoze okwefuula kye tubagamba nga buli muntu yenna yeefuula
munonyerezeeko emba obuvono obuddo jagenda okutuuka okunoonya obulungi nga wakabano. Bwe singa Baganda baali beefulamu bati singa obwakabaka bwali bukyaliko okutuuka olwaleero, ogenda okunoonyeza buli muntu akyukakyuka ng'era ali mu akabano. Yes, ffenna tetumanyi gye twava, oba twava mu West Africa, oba twava mu North Africa, oba twava okusetolinga mu Africa ne mu Uganda oba ne mu Buganda. But please, ebintu ebimu tusooke tubireke wansi. Previously wali oyogera ensonga ezitegeerekeka, which is okay. Now from nowhere, the moment wagenda ku platform ya Kasoko, I knew the outcomes obigenda okujja. Era nze saba surprised. Nyone ngenda kugamba ekigambo kimu. Sente ze bakuwadde tezigenda kufuula mugagga, wabula ate zigenda kutoolako ku ekyo ekyobadde olina ekitono. Legacy yo, respect yo, wajiro uzinze. Nkidda mu sente ze bakuwadde to go against Kyagulanyi Ssentamu, zigenda kuleetera okufiirwa legacy yo ne respect mu public. Ebyokugamba nti oba olimu akasajja ku lwa Kyagulanyi ekyo kya butonde naye sijja kireeta ng'ensonga enkulu. Omwaka oguwedde nalabako muganda wange Mutumba ng'akutwalira ne nzija ne nkutaasa ne nkuwolereza ne ng'aba Mutumba abadde kimugaana mu musajja ono waki tomuleka. Naye buli omu abeera n'emmando y'emulaga nti omuntu si mutuufu, kitegeeza Mutumba yali mutuufu. Mwenna abajjukira Mutumba ekepengepenge yatwalirako omwami ono omwaka oguwedde. Nenzijana muga mugale musajja muleke. Ne buli muntu alina vision kitegeeza Mutumba yali yalaba okunsooka yo maaso. Kati kino ekizize ndoza ate kibadde surprise jali. Kitegeeza nti ye yalaba okusooka. Nze najja ne muwolereza. Ne oli yansooka yalina vision yalaba omusajja yo nti si mutuufu n'amuyingira. Kati bwe kibaddewo kino nze sibadde sabu nze kye nkoze kunoonyereza buvu bwe na buddo. Ne mbutegeera nti ali 50-50. Wano abataka bagamba ayira ayire. Bwatyo okitegeera. So naye nze ngenda kugamba ekigambo kimu nti eyakuwadde ssente olumbe Kyagulanyi yakutidde respect yo ne legacy yo, era ndowooza kati ne bw'otegeka omuzannyo nga gulimu ggwe ne mukazi wo, gwe simanyi official yaani oba gavumenti official yono, oyinza okutadda mufuna dda abalema 10 okujja emizannyo eyo. Ne twongera okujjukiza Uganda nene okusinga ffe kuba tuwogerera aba banaddawo n'okugikyusa. Si yaffe abagirimu essaawa zino, ffe tulwanira abagenda okuddamu. Bw'oba weetabye mu kulwanisa okuggyawo obukyamu bugenda maaso mu Uganda, n'abaana wo b'ozadde ne b'osuubira okuzaala, ogenda baleka mu kiwonko ekiwanvu ennyo ky'otajja kumanya. Naye ate njagala kugamba, you reserve all rights okukyusa endowooza yo ku kintu kyonna ky'obadde olowooza nti kituufu, as long as itolumbye muntu ataine subi ly'abantu nkiddamu. John Segawo, you reserve rights okukyusa endowooza yo ku kintu kyonna ky'oba olaba nti kibadde kituufu gy'olina ekifuuka ekikyamu. Naye ate tolina rights zivumirira kintu ekyo gwe ky'otaliimu oba abantu abala kyebakkiririzaamu. Kubanga ogamba oli artist oba oli muyimbi oli muzanyi wa katemba, wandibadde okola comments zo nga zigenda ku ki? Ku art. Kati Kyagulanyi alimbye omufuzi n'otamukomentingako negatively, kubanga yakkiririza kati mu kukyusa ggwanga. Kati bw'obanga okola comments zo, zikole on behalf of the sector where you belong to. Bobo yagala kujja mu section ya politics, you need to explain and to inform Ugandans that for me, I no longer support opposition, I support movement. Then we shall be okay with you. But pretending that nti oli mu opposition oba olina amanga abanyigirizibwa ng'ate oyogera ate ebizza wansi abanyigirizibwa, tuba tetukutegeera taata. So ngenda kusaba taata n'obuwombeefu nti yes, waga Kyagulanyi tokyamwetaaga, byakola tebigattako, good enough. Gwe nga bwe wali okoze eki ekigatta ku ggwanga lyo mu kugikyusa oba mu kuggyako bwannakyemalira, nga bwe wali okoze eki? Muyina ekintu kye mwerabidde, kakikunnyonnyole kiri ekintu kimu. Abaganda bagamba ne gw'ozadde akkubira engoma n'ozina,
Lwaki bagamba ne gweza dda kubira engoma n'ozina. Changu nnyo kuba nti mwabali mu Kampala abayita ba celebrities who used to be nkiddam. Changu nnyo mwe abali bayita ba celebrities such people used to call themselves celebrities. Right now, temucha ina space. We mulagira kwa selebu wa mwe. Kubanga, tutuli mubi ya kuchu sansi. Okugenda genesi, nabo kati abafunye fame. Kulo kuchu seguanga. One, botu ndo muntunga moto miaka. Nga kusingo kutegi na nebyo mugaga. Nga gubi ya kulema. Nga tewebuza bifunatia. Otomatika logina musa la kwa mugambo. Two, omuntu yenna okuloga tekuva wala. Kasitoba nga tewefumitiriza okuloga tekuva wala. Ebisele bisinga abantu baluga nti baagala. No. Kiba mu ekiri mulingo ganti otansinga. Ne kansoke mbajjukize mwenna. Buli muntu alina enteekateeka ye n'endowooza n'enkola y'ebintu mu bulamu bwe. Gw'obanga osobola okulya mu KFC nga nze sobola okulya ekikomando kyange nga nina kye mpulaaninga mu maaso awo. Kitegeeza ngenda kusooka okukola bye njagala ate oluvannyuma ngende ndye mu KFC nga gwagivaako nga ne zirya KFC zagwawo dda. Kati bw'onoosanga ng'alya mu kifogo kye wali olyamu nga maze okuwetereza kijja kutawaanya nnyo obwongo oba munfunye. Ekitawaanya beeyita ba celebrities mu Uganda abaaliko ba celeb mu Uganda essaawa zino kiri ekintu kimu. One, eri abantu abeetegekera nga bamanyi kikye baagala eri abateetegekera ne bakola buli kimu kye beetaaga mu bulamu. Abeetegekera ne batuuka okuba nti kati bayiseewo nga bana bateetegekera ate balaba bubi bali abeetegekera kye mbadde nkunnyonnyola kati bwe bagenda okulogera. Omusajja gumuluma Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwe mwamusooka okubeera mu mbeera y'okuba nti muli bamanyifu buli kimu kirina. Naye ate Katonda bw'amufuseeko amafuta n'omukono gwe n'agumuteekako. Kati ate mmwe kibafuukidde kizibu nnyo. Ngenda kusaba ekigambo kimu. Tetwandiyagadde kwogerako mu bubi bwa bulungi. Wabula twandiyagadde twawule. Oli ku ludda olunyigirizibwa oba oli ku ludda olw'abanyigirizibwa. Ngenda kusaba wozze ku mutimbagano wonna w'onooba ng'ozzeeko. Leka kwebuzaabuza. Yogera kimu nti kati nze sikyali ku ludda lw'abanyigiriza, ndi ku ludda lw'abanyigiriza. Tetugenda kuddamu kwogerako. Tugenda kulaba ng'abantu abalaba wano tubadde tubalaba. Kubanga emize gy'abakkufu we mala okulya ne bakkuta ekiddako kuba kunyampulukuka. Nga tebafudde eyo we banyampidde watufu okunyampira. Nkiddamu. Emize gy'abakkufu bwe bakkuta banyampulukukira buli basanze banyampulukidde ne tebasooka bemaze okubenyampulukira mu bantu bategeera oba kina abasanyuka benkulema emize gino. Kati ngenda kuga ekigambo kimu. Saidi, fe tuliko Saidi enyigirizibwa gye tuliko. Awakanya kyonna ekyaffe ekyabanyigirizibwa tetukkiriziganya naawe. Tetwagala tulwanagane n'abantu be tuba tuwa ekitiibwa nga tumanyi tebategeera. Bwebaka bwe njagala okukuwa. Naye wamwe mbeere natuuse buli kimu nkitegedde. Sijja kugaba bigambo bingi, ebigambo byange biwudde bulungi nnyo era obitegedde bulungi nnyo. So nno awo mutegeddewo bulungi nnyo. Kanfundikire na kino. Bigenda kubeera ebiri bengera ofundike nabyo. Ekisookera ddala, very soon mugenda kulaba ekibinja ky'avubuka 25. Abagenda okugamba nti bavudde mu Nuuku
bega seku NRM era banga bagenda pinninga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku misango gy'okuyeekera n'okubagamba okukola ebikolwa eby'obutemu. Avubuka bano abamu baawambibwa balabadde makomera bakuumibwa Kasenyi ku SFC camp era balabirirwa bulungi nnyo basomesebwa bulungi nnyo bagenda okukola ebintu bino bali Kasenyi ku training wheel ya SFC. Muhoozi Kanyirugaba yali mu charge yaabwe era bakolagana bulungi nnyo ne mukuru w'ekisaati Barambarugahare. So very soon omulala group y'abantu nga 25 nga bambadde overalls za nopu abamu nga baali basibe nga bavudde bagamba nti bo beganye Kyagulanyi era bagenda mulumiriza mu mateeka teweewuunya. Abavubuka bano bali 25 mu namba bali Kasenyi ku Kasenyi military training wing gye bali bali mukola bali baliisa bulungi banywa bali mukubasomesa biki bagenda okukola byonna. Naye kansoke nsimbe wakati awo mukulu Yoseri Tibahabulwa neewuunya nnyo ensi gye tulimu olwaleero ng'okyasobola okuvaayo n'otukwata omuntu ategeera n'omukyusa obwo nga gy'oyogera ekintu ekikyamu ng'olowooza tukyali mu nkola eri enkadde tyensi egenda kukkiriza buli kimu ky'oyogera. So nno mubavubuka mmwe manyi vidiyo zino bagenda zibalaga era bagenda babuuza ani atadde information eri okutuuka ku lumbu ye n'ekibagambye. Don't be surprised, very soon there is a group of 25 youth, some of them that have been kept in military camps and safe houses. They will come out to pin Robert Kyagulanyi Ssentamu that have been working him upon overthrowing Museveni's government. So very soon they are going to come out and they are going to be paraded before Museveni. So very soon mwezo chila bako. Njagadu chiba tegeza, chivirongo mochimanyu. Nga mfundi kila. Bwawe na, ngoli munda Uganda, batu munda Uganda, nengo wanga lide mu Uganda, nga wasabi nga komo jelia Special Forces Unity ya SFC nga waduka ndegeze dua konti sofa SFC ye winge tandi so kubira mbadi badifectiza banji wabaduka mu SFC banji one dere basis abana badifecting okuva mu SFC ndegede konti nga mu mwezi oguwedde na guno baka defecting abana nga 45 baduse. The same SFC nga bakozesa same way under Muhoozi's watch batandise okukubira abo bonna abaaliko aba SFC amasimu nti bakombe ba deploying bawe emirimu okwetoola eggwanga nebweru w'eggwanga. My friend yenna gy'oli kasita bakubira essimu nti bakubidde debo ku deployment bakuwa omulimu oleke ekiramu kiwandiise nga oba obulidde bagenda okuziika kuba oyinza obutaddamu okulaba ku njuba bweyaka oba okulya ku mpewo eyo enseeneekerevu oba ennyogo obulungi mu Uganda bagenda batta omuku omu. So ndi wano bategeeza bw'omanyi nti wadifecting okuva mu SFC n'odduka oba n'obivamu ng'obikooye batandise bakubira amasimu omu ku omu nti muddeyo babadde babadeploy waliwo emirimu egiri agent nga gisasula ssente nnyingi. Muganda wange oba oli mulenzi oba oli muwala nze nabagaa information njiwa omuntu yenna oba onjagala oba tonjagala nkuwa information ebiddako gw'omanyi mwebereremu bwe bakubira essimu gijjeeko kyusa n'ennamba ogenda okola ebirala nga wakikolako mu SFC ng'essaawa zino wadduka oba oli mu Uganda oba wekwesi naye bwanga bakulaba kasita bakubira essimu nti oddeyo bakuwadde omulimu ssente weziri guli agent bagenda kusaanyaawo kyenjagadde ogenda okugamba webereremu. Mwakitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo ndowooza vidiyo ewedde tusisinkane ku Sproctan saawa zijja kubeera B mu open roof discussion tugenda kuba tumanya Ssaabasajja Kabaka era bagenda okukola demonstration countrywide oba worldwide mutandika zikola abawandiika mawule mpapula za mawule ku website ku mitimbagano gyenda ku Twitter wa ku Facebook wonna nabakola live Facebook live ku TikTok. Please tusoke teke politics aside tusoke tumanyi Ssaabasajja Kabaka ekyo mbasaba mukole buli kimu ekyetaagisa information gye mbadde ebadde crucial munansonyiwa ennaku ze mbadde nga mpomoddemu nange ndi muntu ate mbadde nkuza mazaalibwa gange mbeerawo nga n'ebintu bingi nnyo ebinsoomooza naye mbimaliriza n'ebikwasaganya mpola ng'omuntu bannange mukama bankuumire video wedde tusinkane ku lwokutaano saa zijja kubaira bbiri mukama bankuumire musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka musigale nga mubanja Ssaabasajja Kabaka tebakutiisatiisa mukama bankuumire video ewedde buli omu adde bulungi mirembe gy'azimba gy'apangisa oba gy'ali mu nnyumba ye oba gy'oli ku kyeyo wa mukama awo
tujja kusikana ku lwokutaano saa bbiri mwerama.